Sikolagana ku mpi y'ensimbi n'abakulembeze b'ebitongole bino by'abasirikale. Sigambye bali b'amagye bokka naye abasirikale isite nga wenjogedde baatuula ne bakiteesaako era n'essente ne basaba buli kyofinansi. Kati ekivuddemu kyekino ekiteekebwa okutandika olusooka olw'omwezi ogw'omusanvu omwaka gw'embalirira guno 2024-2025. IGP, Inspector General of Police, Commissioner General of Prisons, Deputy Inspector General of Police and Deputy Commissioner General of Prisons bebayita specified officers. Tugamba nga baayawulibwa, waliwo etteeka eyayawula abakulembeze abo awamu n'abalala besomeddeko. Eryo etteeka lyalisibwa 1999 1999. Tubongezeza ku bitundu 77 10 nga tusinziira ku pay plan eri empanvu gye tusuubira mu myaka egijja tujja kuba tugimazeeyo nga bafunye 10.